era omusana nga guvuddeyo bukyali. Nakola nze. Nsobya ngende nywene ku mazzi. Banangi, mbolera ero mponye. Bade mu gambu sipeemu. Kati naga abantu bagenda kulaba nti nkyusizza ku ngatto. Yiyiyiyiyiyi. Hoo. Ate zikyali mpya. Bas. Kiwedde. Bamuzeyi. Otwala butusi zange. Zisusula butusi. Otwala butusi zange. Zisusula. Oli mubbi. Butusi zange. Pa oli mubbi. Aha! Çok kambolera.